Enzonga zizino lwaki abaami batya nnyo abakyala abambala obutiiti mbiwato byabwe enze ku jambolo nkwaniza ku mukutu ogati emedya era nga twabasuubiza batitanga vidiyo lwa mukaaga zibasomesa naye eno vidiyo njagala enjitalekera olunaku olwaleero kuba olunaku olwenkya mugenda kuba mufuna vidiyo y'emigaso gy'okwambala obutiiti oba obutiiti buyamba butya abantu like abali mu kikolwa ekyokwezina njagadde mbabuulire lwaki abaami batya abakyala abambala obutiiti naye ng'obutiiti buno bumanyiddwa nnyo mu African Tradition Society mawanga mangi mu Africa abambala obutiiti abakyala obutiiti buno bukolwa bwambala nnyo mu cultures buyamba like bwambalwa like mu kwewunda naye ng'abaami batya abakyala abambala obutiiti nga bawa ensonga nti babatya balowooza babeera balogo babatya nti bambala obutiiti buno oluusi baba balowooza bambadde yirizi kwegamba abaami balina nnyo entiisa eyo bwe balaba omukyala ayambadde obutiiti babeera muli batanga okulowooza ebintu bingi bingi naye nze muli ndowooza nti abaami abo babeera tebabuulirwa bakojja baabwe ensonga lwaki omukyala ayambala obutiiti mu kiwato kye ensonga ezo abaami baziwa nti nga bwe mbagaye nti babeera balowooza oba bo batya bagamba nti omukyala oyo eitha aba alina byayambalidde mu butiiti ebyo oba abeera ayambadde yirizi nti oba omukyala oyo abeera agenda nnyo ku ndagu nti oba omukyala oyo agenda nnyo era mu masabo yeeraguza naye nga si kituufu ekintu ekyo obutiiti buno bukozesebwa naddala nga olaba nti abantu bambala bracelets bambala necklaces so ne mu kiwato abakyala bambala obutiiti buno abasinga bawoza babwambala obw'ensonga nnyingi abakyala bamu bambala obutiiti buno nti bw'abeera ayambadde obutiiti bwe mu kiwato bw'abeera againinze weight awulira nga akatiiti kamunyiga kamukolera okuba nga sign oba nga indicator emulaga nti olabika oyongeddeko weight n'asobola okuba nga asala ku mugejjo so mwe abaami abeekuumira ku mbuzi wagati emedya nga muwuliriza vidiyo eno mbagamba mwejje mu mentality eyo abakyala tebabeera balogo bano abambala obutiiti wabula bagambibwa basenga abwe okuba nti bambala obutiiti buno buyamba nnyo mu nsonga ez'omu kisenge nga bali ne babba baabwe nga bebala empapula oba nga basinda omukwano oba okwezina bwe bamukwana abalungi mwekuumire ku mukutu gati emedya nze kojja mbolo n'ebirungi bingi bigenda kuba nga mbibatuusaako mulinde vidiyo enkya nga mbabuulira omugaso gw'obutiiti mu nsonga ez'okwezina oba okwekabala mbaagala nnyo mwekuumire ku mukutu ogati emedya.